Hawaii. Najizika, Hawaii. It's your name, Najizika. I need to stop contacting a siren or something. Tumukolera kyo omwana we bannange tusaba ku magezi aveyo atya ate nga kintu kinino kampani yeyina okukikolako okitegera so we need omwana we wabalaba in video we need details twetaga details za kampani eyo like engeri gyoyinza okuvaayo oba okitegeera yeah kubanga toyinza beeramu enyumba omuntu ayagazezzaako okukwata ate nakukozesa mu kifo ekikyamu nga ensaa zino oyinza okuba oyitamu together and so ngazi kuitambuyisi so we just need more information about you so that tusobola okubira omulanga bambi bye byo.